Omukulembeze w'eggwanga Jenerali Kaguta atibu habula Museveni yakwasa saba minisita Robina Nabbanja ovunaanyizibwa obw'okuddukanya emirimu gy'eggwanga engeri ya pulezidenti gye yeyawula ku bantu olw'okulwala ekirwadde kya COVID-19. Ku lwokutaano lwa ssabbiiti eno saba minisita Robina Nabbanja musafiri yeyali omugenyi omukulu ku mukolo gw'abazira ogwakwatibwa mu disitulikiti y'e Luweero. Kyategeerekeka nti obuvunaanyizibwa obw'okuddukanya emirimu gya pulezidenti egy'eggwanga yabukwasa saba minisita. Wabula bannamateeka bagamba nti kino pulezidenti kyeyakola kimenya amateeka agafuga eggwanga lino. Bano okuli Luyimbazi na Lukola ne Muwadanku nnyingi bagamba tebasobola kusirika busirisi nga Ssemateeka w'eggwanga atyoboolebwa bw'atyo. Ne wa Museveni ebyokkera ku makya n'agamba nze kino kiwadde mutabani, kino kiwadde muzzukulu, kino mukyala, eryo si ye Uganda. Uganda eno tutambula ku nfuga ey'amateeka era tukikondemye nga kikyamu kiri wabweru w'amateeka. Muwadanku nnyingi akirambise bulungi nti Ssemateeka talina walambikira saba minisita kuddukanya mirimu gya pulezidenti singa omumyuka pulezidenti abaawo sipiika oba ssabalamuzi. Mateeka wa Museveni gwasoba mu delegation. Ssemateeka wa Uganda agaba pulezidenti waba taliwo delegating la vice president. Vice president waba taliwo ba delegating la sipiika. Prime minister talina na wali. Kati twebuuza procedure ki mwami Museveni gyagoberera. Ye munnamateeka Luyimbazi na Lukola agamba nti omukulembeze eggwanga ebyokugoberera Ssemateeka bivaako dda eggwanga natandika okulikulembera nga bw'ayagala. Wabula n'agamba siba kuzingira mikono mabega nga Ssemateeka ayisibwamu olugayo bwenkani ddaawo. Fanana bwetyo oba kye tuyita ekkongo naye bannabyabufuzi naddala bakitantebe balina engeri gye bakolamu ebintu byabo. Ekituufu kiri nti yabadde avunaanyizibwa yabadde vice president. Weyandiba taliiwo abadde sipiika wa paalamenti. Wendebade taliwo waliwo mmyuka wa sipika wa paramenti. Wendebade taliwo waliwo sabalamuzi. Wendebade taliwo waliwo mmyuka sabalamuzi. Kwa de sipika, deputy sipika, nga bekutene mungaro, nga tema ina masiki. A day before, nga tema ina jia kororo. Kati waze kororo, nga ina COVID. Oma muna gaja, ufenga ya sipida muloko down. Kati ate amazo kubeda amba antwe kisebezi mkubanga mamu ya masize. Yata asiza kwa mchala weka, mwea ude mumotoka. Azemba antu, anaga bageze mwa isolation. Ata anyumia isolation, njia ageze mu. Eringa 5-star hotel, ismaini nakasero. So mchana banjo, yada kula wea debi abu, inga jene mwami Museveni. Nukula gaba bandaruwente, micha awalina makulu, abantu weyo. Yeja itameka ya Uganda. Techa ina makulu kumbeda yegu wangu wa alero. Chokabo banabia ufuza bala bategeze za ntibazenga bategeze bana Uganda nga Ggwanga utachatambulia kumateka. Basebe president ya wesi mateka chitibwa kwa mkutio boli wa Ssemateeka mwemujila na kutio boli wa dembe liyo bunto. Chokabo itogede koo ni Dr. Monica Musenero atuze mwachimba ntibe bali nobu yenza. Mwabagenda hapa kwa lachuri na msangu ifa wajina mateka wadozi mateka tegali mpara mi fi abantu ba bulijja ba wansi ababa bulijja batandikirwako tukyatambulira ku Ssemateeka ne abali ku steering Ssemateeka takyabakwata kutana na makulu gye bali. Kitegerekese nti olwaliro President Museveni abadde okugenda ke kisozi alambule ku magana ge wabula olugendo n'alusazaamu olw'ekirwadde ki COVID-19 ekyamukwata. Bannabyabufuzi bagamba nti ekiseera pulezidenti alangirire nti obukulembeze buganye era abuze mu mikono gy'abannayuganda ate abandi ne bamusaba akwese enzijanjaba y'ekinnansi ey'okweyoteza. Ne munkolo yandibadde ntuufu. Ekiseera kati Ggwanga lidde mikolo gy'abannayuganda kwa kikaki so tuli banyivu ne tugenda kukola finekisoko okulaba nga tulwanyirira amaloboozi g'abannayuganda. Wabula tukitegedde nti omumyuka pulezidenti Meja Jessica Alupo yakiikidde pulezidenti mu lukiiko lwa IGADI olukyagenda mu maaso mu ggwanga lya Djibouti. Kiyingi Moses, Delta TV, amasukulumu.